kukwanga kipa zeno agenda kujaulira era mawulire galaga nti oli au club zinyingi ezibadde zasobolede okubanga zimuperereza anaddala okuvaako wabweru wa Uganda ezagala okubanga BOBOSI Byaruhanga ono zimutwala abakubire ku mupiira. BOBOSI Byaruhanga mvubuka mutonyo abadde mpaji luwaga makati ga club ya Vipers season zino eziyise season yewedde nga basobola okuwangula league Uganda Cup bakubiddwa ku finals season yeri gye batawangula league abawangula Uganda Cup uno mvubuka ono yali mpaji luwaga nnyo yabadde omu kwa midfielders abasinze mu league nenge miaka mito nnyo ayoku wabubuka abadde ne consistency ku national team njogera ku Uganda Cranes ku under 20 ayoku wabubuka abage na maso nokubanga bateka unyembera ku lukalu lwa Africa ku mpakeze za Africa abage na maso nokuteka omutino mujukiranga aline badeli kakoza ne banne anga bateka wembere yali nunjo kamera so omubuka ono club ya Vipers arabi ko kubanga agenda kujabulira okwabulira club ya Vipers atechandi bade chikuru atechandi bade chikuru naye mbere eno njagadde nze nganze njogereko wa wenyizo kulengera ensonga zino abavubuka banji okufana ko nga BOBOSI Byaruhanga bitubadde nabo angajja mupiro ogwafu wano gwa Uganda anatukubira yoko season zinga bere abamunga bakuba nemu anayatikirira nagende walala katugame na yabulire gwanga Uganda anagenda kucheyo ogeza ko kuba ekipro samoya anengo rugenda angabitabuka ogendo kumalirizanga neri nyalizi kidengo hizo gamba ya kuba emyaka anga abiri emabega akakati tugendo okumaliriza anga nafe wano tacha abadde atandise okubanga atuyamba yamba ku national team nga nokuyitibwa tachayitibwa akine ekintu nkyogera mutima mulungi nti abavubuka abo tubalabyeko nga bawera Mustafa Chiza yagenze okwabulira wano eggwanga lya Uganda asobola okubanga agenda wali muzimu ntuyiji yabadde atambulidde nga muvubuka mulungi nnyo okukamala nga muvubuka mulungi nnyo okukamala naye abo yagenze gyagenze anibitabuka naakomawo kakati ate kuyiyaiya magezi gaddako abavubuka bangi sobola bamenshoninga nimba malayo adeli kakoze atu wadeo kwa zizo nizinga zizo wali mklabu ya polisi na agenda baba deo bachikoze mpiro guwa bachara wanubo agenda uko Juliet Nalukenge yaze wanatu wayo kwa zizo nizinga zizo nga nunji na agenda kakatu wetuo gire na munangi rio babi kola hati ya yaze wanuku ku national team mwaka pisi mwaka labi ye ngabana abasi gade wanabangu kuba mkanda wangenga Juliet Nalukenge tabana katebe kakati no anze kino kine ekintu kye chimpa anga ate mchimanyi tina oboli yao chichikuwa ango jeke chokuba nti oboli yao omupira gwa fawana manu bagenda okuvubuka okuvaayo guba teguli nnyo guba tegumutusiza nnyo ku level emutwala akubera ku level yemu nabo baba sanze ku kipolo gya abera alaze ati abana bafuweka nga ati betusu musano baba bulamu nnyo abagende yo ku kipula abona abona agenda okulanga bamugamba ebintu bipya abiyerere nga isi wabadde abimanyi okitegedde na ye abaana bano amazima gali nti ebiseera ebisinga babeera tebannatuuka ebiseera ebisinga babeera tebannatuuka sizoni zinga bbiri oba emu gy'oba oyatiikiridde amazima gali nti oba tonnakakata nja kuwa ekyokulabirako nti Uganda nga tukyayagala okuba nti Uganda Cranes tuba mu bintu ebyo byamutendese onagende tukyuseemukko kwono echo nebo na chikola ngumpira gote guna wa kubanga guka kata. Omutende sabera na owa national team abera na bavubu kaba no. Awiki sibiri na bateka mchisao. Na ye kirabu za weze isingu kubanga ziba lira okumale chisere chuamfu. Katuna watuna wanga tatuso se kutere zenu kuklub level. Simanyi, ne national team tu inzio kubanga tucha abona abona. Fufa, ansubiranti, waduwe bintu ebye njawulo fufa bieso ulo kubange kola. Inengeri jesobula okubanga ekikolamu inakusoka ku developing idea because tosobola kusala mpenda nga tusose kumanya andi kino kyeneta gokola osoka manya kya kola andi kino kyenjagala okubanga nkola ke kizibu kye kino you identify at the problem and then notani ko kubanga ate opevinga we forward ku solutions
kati mucho anandi subidenti fufu ayandi bade esala magezi neteka oko enteka teka anesala magezi amungeri kya abana bano obuli awo gebayinza okubanga bwabanga atanatuuka asobola bateka okukembera na sigalanga akyakubira ko mupira wano bwabanga agenze ku kipro because oliajja kuganti kakati nzo omuzanyo wange mu club yange ngano otyo okumutunda kubagwe fano asikugana anewo abanga agenze wabweru fufa osobola okuteka okukembera abavubuka abo ne balondolwa wabweru yo jibali dala kyebakola kyekye kyabatwaziza osobola bateekako because tulina ba ex-internals banji wano mu gwange lya Uganda nga bagukubako naye si buli ex-internant okubanga nafuna mu inda kusoma butende sino aniendowooza basobola okubeerawo ne courses ez'enjawulo ezibasomesebwa abantu abo ne bagenda maaso n'okubanga batuyambako mirimu ng'egyo n'okwata n'ogamba nti gwe naawe gwe londola abavubuka bano babiri gye bali mu nsi eyo gye bakubira gwe nawe londola ono nono eyo gye bali kitambula bulungi okiba tekitambula bulungi lwaki azo kilabu eze ziba tutemufayo kuku okakasa nti bye bakola bye bitufu ebyabatwaza simanyi ane tugenda okumaliza nze kyensingo kakasa nti bavubuka bo tebalondolwa bulungi nabereyo ngali kubwe musajja watu amugenda okumaliza ngaziki doizo gamba ya kuba myaka jadda nenga wajjo wano ngamvubuka akyali mutonyo so nsubira nti fufa ekyo kibere kintu kikulu nnyo amukirowoze ko kubavubuka abafabo osobola kula bobosi byaruhanga tutubaye tumina mwesubi dene nagenda jagenze wagenda okuyita season zibiri nga ne ku national team tachaliko nga tachaliko kati Uganda tuba tunatuuka di tuba tunasuka di we tuli anze ekintu ekyo manchi ebuzanga sitegeera bulungi afufu ekintu ekyo mukirowoze ko nyo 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 bwoba wadde mwali mukitandise ko nga de kinyi na nyinyi ntira mukyongere mukumanyi abavubuka no balondolwe kubanga mpira bagumanyi mpira bagumanyi anja kuwe chokula bilako twalengedde wali ku Bulaya omutendesi gobaita Louis van Gaal atendeka national team ya Netherlands Budachi amanyika na akavuka kebaita Timba akavuka kebaita Timba Kadachi club ya Man U ebadde kaagala nnyo na ye yamugambye bogeza nogena newegata ku club ya Manchester United sigenda kudamu kuita ku national team ngataba data ni sokaita itagame sigenda kudamu kuita ngachi ageza ku kubanga ategeza agamanti bogenderi eri timu ekikacho mpira chezanya si enono ya fefe sije twangala wato jatugase ogenda genderi oyo none kinga chiringa mungeri nyangu kya ategeza ati yachikomyao amujukira Erik ten Hag yali achali mumbere yokwegata ku club ya Manchester United Luis van Gaal nava yoko na ategeza na agamanti club ya Man U jogena munga si best option in fact a worst option because eri si timu nzanyi ya mpira boba agala kufuna wabonero busatu na kuwangula ntibali nebo muteko mpira museta ne mugu mara uli na agusimula ne gunywa ne gugwe mubu erere boba jasanyu kakasilo wabu wabonero busatu echintu echo tayari imba nti omupira gwa Bungereza gwo bwe gutyo kujja ko club zinge mu biri sato amanyo okubanga basamba ku mupira ni abasigadde banonya buwanguzi koberenga goalkeeper gwo gusimude ne gunyweri abone bafuna obonero busatu ne bawangule ekikopo that's all atabaina kira kya manche bakubanja kati ensi ezimu ezagala okusamba omupira ekigererwa kyabwe kiba kifa anti bo Erik ten Hag abadachi bamulabanga omutendesa agenda okuddako okubanga yasinga mugwanga lya Budachi oboli awo maso eyo asobola koze sas kugamba li jimu eriwo mukasera kano kubanga abategeera abamwade nabo Ajax ala mu PSV wali ku Budachi mu final nasobola n'okuyamba ko Budachi ojiko ojiterawo golden generation endala asina chini n'okubayamba ko kuwangula ku bintu ebizitoa agama ngempa kaza euro empaka za world cup bogwe besiga akati nga kya mugamba nti bogenda mu club zinga Man U abagalo bwagaze obubonero ojja kutukanga n'umpira gwotendeka nga fe sigwe twagala tuba tusalwa yensonga lwaki yali tamwagira kwegata ku club ya Manchester United atwalabyeko aba Brazil ayabadde ndoza yabadde kafu analengedeko ku Roberto Carlos nga babayo nnyo ne bavumirira ekyabazanyi baba ba Brazil okujja ne begatta akugamba ne begatta ku ligi ya Bungereza ne bakubira eyo nga bagamba nti ekyo kigenda kuto omupira gwa Brazil paka kutaka adeje geza anti timu zezo tebazaagala ni
Bachi manyi nti ensiyo jibagenze mu mpira gwabwe asino no yachi Brazil. Bagenda kutu. Ya gamba nti, can you imagine omuzanyo mu Brazil okubanga otendeke wabatende singa Garinevo. Garinevo agenda okusimula okukuba yogunywe. Kati ate oje coach omu Brazil wakwatemu awikisi biri. Zana asobole okubanga kuigiriza mutachi. Kubanga ezensi boba chimanye nti okuwangula fine wekuli. Ngeno omu piro teko guza nya. So, katifenga Uganda tunachiko pako di atugamenti kakati nafe. Abazanyi bafuma no tuine ngeri jetu watambuliza keri serio. Nsonga zino, nzija kunsonga ya Bobosi Byaruhanga. Uruvanyuma ruo kubanti, amaruye gala ganti klabu ya Vipers, obori yao, ainzo kubanga, agenda kubaji abulira. Na ye, ebi ukambi komi yao. Anendo uza, information ya abajulide mjulide, adhina abajulide mjifawadingi, itukeri wechikuwa atako, wagamenti, akavuke nsonga kazi ogeda, tenga za muzinzi, nze muli bawo, muli mpo bujulize, inshallah, awendiba wendi. Kale,